as people that came together, kindly create some space for Honorable Namboze, because 2 years ago she was also hurt, and up to now she has not fully recovered. 2 years ago, we were in Arua, standing with a comrade, just like we're standing all together. 2 years ago, on the 13th of August, something happened that reminded us of what had been happening and what would probably continue to happen. 2 years ago, the people that are supposed to be guarding us murdered Yasin Kauma in Arua. That was not all. I, together with other comrade Cassiano Wadri, Comrade Mike Mabike, present here today, Comrade John Mary Sebufu, present here today, Comrade Moka Kurubega, Comrade Zake, and many others were arrested. Many of us were tortured to near death. But most importantly, one of us was murdered in cold blood. His name was Yasin Kauma. Yasin Kauma took the bullet that was meant for me. And up to today, I still owe my life to him. Many other comrades, as I will be mentioning, were murdered from that day up to today. So naturally, this day was designated a Heroes' Day 2 years ago. So today, ladies and gentlemen, last year when it was making a year since it happened, we were gathering in mourning, in misery. I'm glad to see that today we are gathering to push on harder. We're gathering to even strengthen our resolve harder. Before I talk more about today, ladies and gentlemen, I want to request all of us to listen out to these names, the heroes. We have heroes that have paid the ultimate price for our freedom. We have heroes that have disappeared, never to be seen again. We have heroes that up to today, even with broken limbs, are still pushing on with confidence. And it's my honor to read these names, ladies and gentlemen. There's a gentleman called Mbowa Moses. He died in the campaigns of Chadondo. May his soul rest in eternal peace. Amen. On the 13th of August, Yasin Kauma was shot dead by the SFC in Arua. I would request colleagues to bring the pictures of all the comrades that were murdered. Waliendo Asuman was shot dead by the police in Ujiri as we were campaigning for Comrade Asuman Vasaliwa. Our fellow artist, Arinda Michael, also known as Ziggy Wine, was kidnapped, tortured, and finally died. May his soul rest in peace. Sewan Kambo Hannington, a fellow artist also known as Sweet Pips, was beaten on camera by the military that we pay to protect us. He never recovered from his wounds. Hakim Sekama, a vibrant young man, was run over by a police car number UP2525, and myself and Comrade Joel Senyonyi were watching as this was happening. Rita Nabukenya, a beautiful young lady, was run over multiple times by a Uganda police car in Nakawa. Daniel Cheyune was murdered the following day, shot by an LDU in Nansana. Just recently,
along Jinja Road, Comrade Mutiabule Charles was run over by a car belonging to the military of Uganda along Jinja Road. We also have other comrades that died, not necessarily murdered, but in the line of duty. And these include Omulangira Goloba, his sister is with us today, Nyakuta Robert, Dralega Ismail, and Wanimbi Asuman. We salute them. Ladies and gentlemen, there are those heroes that were kidnapped and they disappeared, just like in their mean times. And up to today, they are still missing. We continue to salute you wherever you are, whether on earth or in heaven. Comrade John Bosco Chibalama, we miss you, we love you, and we wait for you in any way, whether physically or spiritually. Ladies and gentlemen, not only the dead or the disappeared are the heroes. There are those heroes that refused to die. There are those heroes that are still standing and standing firm, even with broken limbs. There's no more respect I can give to those heroes than pronounce their name with utmost respect. With us today, we have Comrade Honorable Francis Zake. You will forgive him, it will take him so long to stand up because of the evils of the Museveni regime. We have in our midst Comrade Atiku Shaban, who was tortured 2 years ago and he has never recovered, but is still moving on strong. We salute you, Comrade Shaban. She wasn't able to make it, but we continue to salute Comrade Asera Knight, who was tortured on the 13th of August 2 years ago, and she's still nursing wounds. And yes, because she could not stand the heat out of the tortures and brutalities of the regime, in our midst we've been having the Honorable Betty Namboze from Mukono. Mama, we salute you and we continue to hold you in high regard. And ladies and gentlemen, as the People Power Movement, we have been observing the 13th of August as a Heroes Day. And it is our intention as the National Unity Platform to move and designate the 13th of August as a Heroes Day in our cause. Bino kambiddemu ne mu Luganda nga sinagenda maaso. Basebo ne bannyabo, olunaku lwa leero lukulu nnyo, si mu byafaayo byaffe ffekka ng'abalwanyizi b'eddembe ab'enjawulo, wabula mu byafaayo bya struggle yaffe. Ku lunaku luno emyaka ebiri egiyise twalumbibwa, bangi kuffe baatulugunyizibwa mu ngeri emenya amateeka, n'ate ku lunaku olwo lwe batirimbula muganda waffe Yasini Kawuma eyali driver wange. Yasini Kawuma yayimirira mu ssasi eryali lirina okubeera eryange. Era Yasini Kawuma singa mulamu olwaleero nze nandibadde mufu, naye ye engeri gyali mufu olwaleero nze ndi mulamu, era obulamu bwange mulivinga mu kuwa Yasini Kawuma ekitiibwa basebo ne bannyabo. Olunaku lwa leero, olunaku luno luli mu kukuzibwa mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga, naye nga n'ewaffe mu Kyaddondo East Constituency era luli mu kukuzibwa. Njagala okwebaza abakulembeze bonna ab'omu Kyaddondo East abali mu kugenda mu maaso okuza olunaku luno n'okutwalira erinnya ly'omuzira waffe waggulu. Bano be bamu ku bazira abazze battibwa gavumenti ya Museveni, era nga ku bonna tewali ripooti yali eweereddwa mu butuufu ey'okubatta newankubadde battibwa ng'ensi yonna eraba. Bwe twali e Bugiri nga tunoonyeza muganda waffe Asumaani basalirwa akalulu, poliisi ya Uganda yatemula Mbowa, yatemula
Walyendo Asumani. Ono yali mwana muto atalina musango gwazizza wabula omusango gwe gwali gwa kwagira nkyukakyuka. Mukama amumuze emirembe. Alinda Michael oyo nga muyimbi munnaffe era ng'erinnya lye ku stage baali bamuyita Ziggy Wine. Bamuwamba ne bamutulugunya ne bamugyamu n'eriiso era n'amaliriza ng'afudde. Muyimbi munnaffe omulala gwe bayita Sewankamba Hannington abangi gwe bamanyi nga Sweet Peps, oyo yakubibwa emiggo egy'okumukumu ebino nga byali ku TV zonna ezawano n'ez'ensi yonna ng'akubibwa abasirikale ba Uganda nga ku uniform zaabwe balinako n'ebendera y'eggwanga. Bamukuba emiggo era teyawona mu biwundu ebyo n'afa. Mukama amumuze emirembe. Muganda waffe Akimu Sekamwa ono nga yali muvubuka muto muvuzi wa boda boda Eruwero. Ono emotoka ya police namba UP 2525 yamutomera nemutta nga ndaba olunaku olwo twali n'omwogezi waffe Joel Sonyonyi ne bannaffe ffenna nga tuva gulu mu kooti era poliisi yamutta tetufunanga ripooti okuva ku olwo. Mukwano gwaffe omuwala omuto ennyo gwe bayitanga Rita Nabukenya yatomerebwa emotoka ya poliisi nedda n'emabega nemumaliriza awo enakawa nga ne kamera za poliisi ziraba. Poliisi n'ekusuubiza nti egenda kujjayo ebifaananyi by'okuttibwa kwa Rita. Poliisi paka kati tetuwanga ripooti. Rita Mukama akuwumuze emirembe. Ekyo tekyamala bwe twazika Rita tuba tukomawo enkeera nga tuli enansana era abo abalina okuba nga bakuuma ddembe aba LDU omu ku bo n'akuba Dani Kyeyune essasi era mu liiso n'amutta nga kamera ziraga era ebifaananyi nga bamutemula mwabiraba. Okuva ku olwo basebo ne bannyabo gavumenti ya Uganda ne poliisi ya Uganda tebangayoko na ripooti yonna. Tegunnawera mwezi mulamba nga muganda waffe owa Freedom Border okukuba ejjinja gwe bayita Mutyabule Charles emmotoka ey'amagye emutomedde ekigenderere n'emutta era gavumenti ya Uganda tevangayo na ripooti yonna. Abo nno be bamanyikiddwako naye nga bangi nnyo ku bannaffe abattibwa ne batamanyirwako n'amafiire era nga bangi bakyagenda maaso okuttibwa n'okutulugunyizibwa mu bifo ebitamanyikiddwa. Tuyimirira nabo tubasabira Mukama abawumuze emirembe era nga tugenda bajjukira ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Mweno struggle basebo ne bannyabo bangi bannaffe abalala bafudde naye nga bafiiridde mu lutalo lwa kununula ggwanga wano Uganda ne Bunaayira. Omwo nga mwe muli Omulangira Goloba era nga mwannyina tuli naye leero, Nyakuta Robert, Comrade Ismail Dwalega ne Comrade Asuman Wanimbi. Mukama abawumuze emirembe. Si abafudde bokka basebo ne bannyabo naye bannaffe abalala bangi babuziddwawo nga tebamanyiddwako mayitire, tetumanyi oba balamu oba bafu. Naye nga gwe tusinga okumanya ye munnaffe John Bosco Kibalama ng'oyo yabuzibwawo era nga paka kati tanaba kulabika. Muganda waffe Kibalama, oba oli mu ggulu oba oli ku nsi kuno, njagala omanye nti tukyakujjukira, tukwagala era tukola misana na kiro okulaba nga tutuukiriza omulimu guno gwatulekera ogw'amaanyi ogw'okununula eggwanga lyaffe Uganda. Basebo ne bannyabo abazira si be babafudde bokka naye tulinayo n'abazira abaagaana okufa. Bangi tebasobola kutambula bulungi, bangi tebasobola kwogera bulungi, bangi tebasobola kuyimirira naye nga baagaana okukkiriza ebikyamu. Mwabo basebo ne bannyabo olwaleero tuli ne Honorable Francis Zaake okuva Emityana.
ayinza okubanga tasobola kuyimirira bawubirako olw'obuvune bwakyayina kati, naye muganda wange njagala omanye tukwagala nnyo, tukuwa nnyo ekitiibwa era ebiwundu byo ze zimu ku nsonga lwaki tetukkiriza. Era njagala kikusuubiza kati muganda wange tine bwe bulibeera ddi obwenkanya bujja kubeerawo. Muffe era mulimu muganda waffe ng'olwo batukwata naye ne bamukuba emigo mingi nnyo era nga ye tatereranga paka kati okuva nga 13 August emyaka 2 egiyise. Bamuyita Comrade Atiku Shaban okuva mu Arua. We respect you, my brother. Thank you for standing for what is right even when it's dangerous. Awardiful. Olwaleero tetuli naye naye tetusobola kumwerabira mwanyinaffe Asera Knight ng'oyo yatulugunyisibwa era nga naye tatereranga okuva ku olwo. Basebo ne bannyabo era nga bwe mulabye omu ku bannaffe oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa gavumenti eno takyasobola na kutuula mu musana bbanga liwera era abadde ayina okugenda awomoleko nga tayagala kuziikira wano. We bamuyita Honorable Betty Bakireke Namboze. Tumanyi nti atulaba ku social media, maama tukwagala nnyo era example gye watandika tejja kufa bwetyo, lazima tulina okugusa ensonga eno. Basebo ne bannyabo nga People Power Movement tubadde luno olunaku tuluguza ng'olwabazira era nga National Unity Platform tugenda kusawo enteekateeka yonna erutongoza lubeere lunaku lwabazira mu kibiina kyaffe kino. Njagala obeebaza era nga nfundikira ensonga eyo, njagala tukume emisubbaawa gino nga tujjukira bannaffe. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tuliyambale engule. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tulivimba mu Uganda, tuliyambala. Ogwo bwe guba kute olereza nkomono. Engule zimasamasa, olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tulivimba mu Uganda. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. Shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in the new Uganda. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tuliyambale engule, tuliyambale engule. Emisubbaawa egyo mugitambuze buli omu agukwateko agwemu ne. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in the new Uganda. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. Mwetulireko basebo ne bannyabo. Okay. Kakati okungubaga n'okujjukira bannaffe kuwedde, kati tutandika olutalo nate.
abali eyo tuwuliziganya bannange. Okay, ebyuma engeri gye biwedde, ebyuma byaffe engeri gye bivuddeko, naye nga engeri nze eddoboozi yange gye nalikolamu liringa erya kamiriyoni. Nsaba tugende maaso ebyuma binatusanga. So ladies and gentlemen, like I said, we remember this day while commemorating our comrades. But for everybody that has paid the ultimate price for this struggle, the most we can do for them is not just to remember them theoretically. The most we can do is push on with this struggle even harder. So today, ladies and gentlemen, it gives me so much pleasure to see that the struggle is getting more real, to see that our freedom is becoming more realistically seen in the future. Today, ladies and gentlemen, it gives me so much honor and pleasure to receive the eminent leaders that are joining the National Unity Platform. For many leaders, for many of you, some leaders joining the National Unity Platform does not come as a surprise. And indeed, as I communicate further, you will notice that we have been working very closely with these comrades. We started the People Power movement and we were moving informally because this struggle is not bent on formalities. That explains why we did not start out as a political party, because we wanted to be the gum that brings together all the forces of change, especially those that are bent on ending the Museveni 35-year-old dictatorship. Many of them we've been working together under the People Power movement, and yes, even when we announced the unveiling of the National Unity Platform, they continued to offer leadership. So I salute those leaders that we've been working with very closely together, but today they have taken a formal step to join the National Unity Platform. So together with them, we are taking on the dictatorship both informally and formally. I must also in a special way salute those members of parliament, especially those that were not necessarily part of the DP bloc, that joined the National Unity Platform, therefore leading the way in parliament. I salute you, Honorable Francis Zake Kaonao Chaliwange Binafs. I salute you, Honorable Latif Sebagala. I salute you in your absence, Honorable John Patrick Nambeshe. I salute you, Honorable Nsamba Oshabe. I salute you, Honorable Kalwanga. Thank you also, Honorable Chagulanyi. He's a member of parliament, not so. Ladies and gentlemen, today is another overwhelming step. Yes, we have been working together behind the curtains with the eminent leaders, particularly from DP and those that are independent. They've guided massively throughout our operations as the People Power movement and even the National Unity Platform right from inception. And yes, these leaders have led other leaders. You see, I've always told my friends that it's so hard to lead people, but it's even harder to lead leaders. So I want to salute the leaders
from the DP block. I want to salute the leaders from the DP Parliamentary Caucus. I want to salute, we cannot mention all names, but it can't go without mentioning the eminent leader in the name of Honorable Mpuga, the eminent leader in the name of Honorable Segona, the eminent leader in the name of Honorable Sewungu, who was being sick but made it today. I welcome all fellow members of Parliament, Honorable Wino, Alan Sewanyana, Honorable Kasibante, Honorable Florence Namayanja, my neighbor and very, very good friend who have worked together very closely behind the curtains to see that this is the way it is today. Honorable Muhammad Mwanga Chivumbi, my neighbor Muchalone Muchibuga, he comes from Butambala, I come from Gomba. I can't go without mentioning you, Chairman Matia Rwangabwanika, the Kung Fu specialist, and all the eminent leaders from DP Block, and of course the giant, Honorable Sajari Avende. Very, very welcome, ladies and gentlemen. Veronica is around. I'm told the Honorable Veronica has arrived. Wow, ubira koko bantu. But Honorable Veronica mumulekaite banango yombaka wa parliament. Mutuleke tuyagale konga tukyali babaka ba parliament banango. Karibu sana Honorable Veronica, and kindly find her a seat. Ladies and gentlemen, today is a very important day. We don't only have politicians here. We have sportsmen, we have artists. I'm personally an artist, and I can't talk of any other pleasure than welcoming my long-time friend, frenemy, buddy, comrade, and everything. Welcome, my brother, Dr. Jose Chameleone. Before I proceed, allow me hand Honorable Veronica Nanyondo her membership card. Welcome to the National Unity Platform, Mama. Bino kambyogere ne mu Luganda nga sineyongerayo. Banange nsanyuse nnyo olunaku lwa leero. Nnyo nnyini. Olunaku lwa leero tulutwala ng'olunaku olw'abazira mu kisinde ekya People Power. Era ng'ekibiina kya National Unity Platform tuteekateeka okulumyusa ng'olunaku lw'abazira. Kubanga luno olunaku bannaffe bangi battibwako, ne n'abazira bangi nnyo okugeza muganda waffe John Bosco Kibalamago babuzaawo talabikanga, ne bannaffe bangi nnyo abatulugunyiziddwa omuli Honorable Zaake n'abalala. Tubawanye ekitiibwa baganda bange. Naye nga bwe twagambye nti leero si lwakungubaga bukungubazi na kujjukira bannaffe abazira. Abo abazira ekibafuula abazira si kubakaabira amaziga, si kubajjukira ne tubayimbira obuyimba. Ekigendo bafuula abazira ffe kwe kukola kyonna kye tusobola okutuukiriza olugendo lwe baafiirako, kubanga baafiira ku mulimu nga Balugu. Kale nno kitukakatako ffenna okulemera ku ekyo kye baali balwanirira. Kimpa essanyu nti ku lunaku lwennyini nga tujjukira bannaffe abo, ate twegatiddwako balwanyi bannaffe ab'ebitiibwa, empagi ziruwaga, abakulembeze ab'enkizo nga basinga obungi bavudde mu DP Block ne mu DP Parliamentary Caucus. Tubaniriza nnyo bannange ab'ebitiibwa, ba MP bannange mwenna, abakulembeze ab'enjawulo, ba mayors mwenna, ne bayimbi bannaffe mwenna, ne bannabyamizannyo. Tubaniriza mu kisinde kino ekya People Power, bangi mwe mubadde, naye ate tubaniriza n'okwaniriza okw'enjawulo mu kibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Kino ekibiina kya National Unity Platform kyakugatta bantu bonna era ng'ekisinde kya People Power bwe kyali tebiina njawulo, balinga balongo.
ekyenjawulo nti National Unity Platform kye kibiina ekitutwala mu kalulu mwe tugenda okufufugaza Museveni naye atye. Tubaaniriza nnyo bannange eri mwenna abatwegaseeko, tubaagala nnyo, tubawa nnyo ekitiibwa, tubadde tubeegomba nnyo, era kati ekirooto kyaffe kituukiridde okukolera awamu ng'abaana ab'enju emu. Mutuwabule, mutuwe amagezi, mukwatire wamu kubanga kati ffenna tufuuse muntu omu. Eri bannaffe mwenna betubadde nabo mu kisinde kya People Power era betubadde nabo mu kibiina kya National Unity Platform, njagala obbasaba mwanirize bannaffe abatwegaseeko. Nkiddamu njagala okubasaba mwanirize bannaffe abatwegaseeko n'omutima omugule. Temubatunuuliranga balabe, temubatunuuliranga competition, temubatunuulira ng'abaze okuba displacinga, mubatunuulire ng'abooluganda, kubanga tewali muntu asobola kumalako ng'ali yekka. Tuze tukyogerako ne kati tukyogerako nti ekibiina kyonna ekirowooza nti kigenda goba Museveni nga kiri kyokka kyerimba. Kimpe essanyu bannaffe batwegaseeko leero, naye ate kijja kulaganya empisa zaffe okusinziira ku nnyaliriza gye tubaaniriza. Bangi bayinza okuba n'okutya, bangi bayinza okuba nga muvuganya ku bifo byebimu. Ekyo tulina okukikola nga bwe tubadde tukola nga tutuulanga abantu ne tuluŋŋanyizibwa kigendererwa kyaffe. Tekigendererwa kyaffe kya kutaasa ggwanga lino ku muyeekera gwe bayita Museveni ne bayeekera banne. Let me say that in English. To our comrades that just joined us, we welcome you. We appreciate you. We respect you. We have been admiring you from afar. We have been hoping and wishing that we could work with you, and we are so honored to receive you today. Guide us. Teach us as we will be teaching you. Learn from us as we will be learning from you, because we are in this together. The National Unity Party is a platform for every change-seeking force. We are all equal, and we shall treat you equally. Nkiddamu mu Luganda ekyo nti ffe mu National Unity Platform ffenna twenkanankana, era buli omu tujja muyisa kyekimu era tujjamu ekitiibwa. To all our comrades that we have been working with all along in the People Power movement and now in the National Unity Platform, these our comrades who just joined us, I call upon you to welcome them with an open heart. Do not discriminate them. Do not alienate them. Do not make them feel different. Don't make them feel any less. And yes, don't make them feel any special. We are all the same. The way... Thank you. The way we welcome our comrades, the way we treat them is going to say so much about us as the National Unity Platform. We are one and the same. We are in this together. Let us go to work. Basebo ne banyabo n'obugambo obwo njagala bebaza bantu bangi nnyo weta utolola eriso wejjine erigwa ku Dr. Bedwani kanogamba walayi naye kati tumuyina tukikube ne wetola boti nolengera Honorable Mike Mabike nogamba naye wali tukikube.
So, era ku kiseera kino njagala okusaba bannaffe bonna bonna abalwanyizi b'eddembe mu bibiina eby'enjawulo baba tukolagane ffenna. We are not each other's enemy. We are comrades in this struggle. Whether we belong to the same political party or not, we are one and the same. Museveni bw'aba tutulugunya tasosola. N'olw'ensonga eyo naffe bwe tuba tumulwanyisa tetwesosola. I say this in English to all our comrades in other political formations. I want you to know we are not each other's enemy. We are comrades in this struggle, because when the dictatorship is oppressing us, they oppress us the same. While I am very glad that eminent leaders are joining the National Unity Party and we are going to work together closely and solidly, we continue to extend a hand to you. We are ready to work with you, even when you're from different political parties. We are ready to work with you, even when you don't belong to NUP, because all we believe is that people power is our power. So, n'obugambo obwo basebo ne bannyabo, allow me to seize this opportunity. Like I told you, many of the leaders are symbolically receiving their membership cards of the National Unity Platform today, but we have been working together right from the inception of this political formation. So, allow me, and I know that many will not shock you because you've seen us working together. Allow me, ladies and gentlemen, unveil and introduce part of the leadership structure in the National Unity Platform. These are leaders that I, according to the mandate given to me by the Constitution of the National Unity Platform, together with other leaders, want to introduce to you the leadership. Allow me unveil, the Constitution allows me to have 4 deputy presidents from the 4 regions of Uganda. Ladies and gentlemen, the person I'm about to read to you is famously known as Mama Lina. This is a distinguished leader with several years of activism. She's a political leader from the grassroots, and she has mobilized for a very long time.